bangamba yiguo muko aba bantu abachasinzo kusibwa olwa Bobi Wine baka kusibe mirundi emeka ha munange mirundi je bakansi bajinzo banga tejibalika nakubalira kwani kitononyo nagenzo tulamunga nine bipapula kuguna mirundi gwebasimi ebisoba mu 2 mu 5 wanje ebipapula bya makoti ne police bond 2 mu 5 era kuguna mirundi we navude nsembye navude lwa kubirwa wiki wede seba mukomera katiba ntusali ku police ngatwa ina msangu nibaga nibatanika onaga mba bamuguleko guno bamuguleko guno nibaga mba mtumuguleko inciting violence bamaliriza te batansi bakomya we byali ku mini price ninga ne bya mini price te biso ya standing olwa basa bale mera kone trade chupa plango red ne reporting katibo bali bamanyi katufune yo teke alabika ya jumping a bail tumutugame tumukote nga ya jumping a bail nene bage nefe tuli bagezi nyo boyo guno mulembe gwa basukka komwe kati what dai bakugamba chi ate bagambaki ate bagambaki kulituka wali eri nowera mukoni nibakuadi jani okumawe nakuzo mwezi wezi ate wotadda iyo bayisizawo kibakuntumye bakyali bafetu balaba betubera nabo kumisa wotadda iyo okoti we musanga akwatiwe ninga nabo bakimanyi bulungi toyina musa bye bye betubera mukutu kutusala speed amagulu gano muno muchiwato tubera olwa kibuli nti oli komanda toyina kulaba bano bana kula ganti nneda komanda nti ebiki biki kuba bo balabagumira kuffe okisegera so naye nga ebitongole tebitulekedde bulamu batukubye kubye buli wamu ziwaliwe nalingenda n'okugwira eddalu ebyaddala nga n'obwongo buwunze ne nagamba sigenda kugwa ddalu paka bakukuba bankubye nnyo munange mirundi mingi gye bankubye kakalamu mingi sigibala gobulwa uli antu waiza bamukutte ngate olaba niwe bakwata mu kamera kugamirwe bankwata ku mini price bank flying squad yangu mu kamera ngezi munga bankutte nsiyo ne eraba ne banjija mu kaguli ne bantu ala kufuwa kagwa ya kulira flying squad ya ku CPS ne batukona e papula mbilina papula mbilina boliwembera mbale kukiza achi ha ebyo kujukira bena nabigambi tugenda kubijukira nga tuselebratinga jyo ngambe kali mwana laba ebyabanga mibatera wali ne mbibasulira wali chimuku chimu chimuku chibu ne mula bandi dala tubade tutude tubade tukola so ne wankubade nja baba kutaba kukutira chi naba kuto kuje mukomera ndo bakutisa kwanze nali mu koti ya majenga banta omusajja weyamala okunta yagamba kimu bona be batakola olunaku baba tani bagenda nenze ne banga mambeerewo paka kwanze nava ku koti zaali musawa bbiri ne omulamuzi oyo yali mupya oyo chairmani waayo bamuyita Freeman Mugabe era yajja nansinkana nagamba gwe mwana gwe ensonga zamwetu zimanyi ziri politika za byabufuzi naye erinnya lyo binyonyonyonyo mu state so mbe tugana mu byabufuzi bera mu byobufuzi naye bajja kutta bera mu byobufuzi ebitegeera tovujjayo nnyonyo tolaga nti gwasinga okwagala ensi ensi bajagala yagala dda weyangamba nenze nga nze namanya nti anteeka mufiya mukati nange nzireyo nsibe omumwa ate nze kye nagana kyobula wane wonkwata leero n'onkuba nky'oludda ntandikirawo ennakomi Muna Uganda wangalira mu diaspora, America, Canada, UK, Australia ne Germany. Ng'okyakola emirimu ebiri kw'esatu okweyimirizaawo. Okola akaseera kawanvu, okola ku weekend, okola ne ku nnaku enkulu. Tolina kadde n'akamu okunyumyamu ne famire yo yadde okukiringa nabo. Omukisa gwo guno, nkwanjulira enkola ey'okukolera ku mutimbagano. Online business. Kolera awakawo. Oba mu kifo kyonna kye weegomba mu nsi yonna. Awo n'ofuna akaseera n'abantu bo ng'eno bw'oyoola omudidi ng'okola ku mutimbagano tekikwetaagisa bukugu bwonna abakuyambako weebali okuyisa mu mitendera gyonna okumanya okukolera ku mutimbagano yita ku www.d-flux.com oba tukubire ku +1 925 241 3563 kolera ku mutimbagano ne babinojjo bakwebuuzeeko
Star Fever Uganda Limited, company ya kakasibwa government okutwala abantu ebweru, yeta gabalenzi n'abawala okola mu ggwanga lya Qatar, Dubai na Abu Dhabi. Ngaba cleaners, waiters and waitresses, cargo handlers, neba security guard. Wabulange emisala mirungi ddala. Jukira nti balondola n'okufaayo ennyo. Eri awo be batwala ebweru. Okumanya ebisingawo kuba ku namba. Noti 764-5247 oba noti 74-6-82-84. Basange offices zaabwe ekitende ku mwenda Entebbe Road. Liza ko nyo ku mukutu gwa Uganda byogere yenaje sinzira okubatenga otulaba sakono tugoberera kuzo subscribing sharing commenting sakono kubinso mukutu gwa Uganda byogere bagatwi nayo mu bulimbera okola nali sigati ya kunza kuvumulya nsonga sakono kwemboze saliza bulijo nze kakalam de answer jakubali ku kamera wetuli twasize na kuunganya nga tutekateko okutulawo eranga buliwe mukuyaga ati nayo ku kifee kirungi eyo nti ekifee kirungi we kiri nti waza ekifee kiri nati we kiri yetuyise olabyeyo yetutindize amakona na bulichimu okwata tuyingira mu kifee kimu wano mu getwe zimuza ze wandege ya wano umumakati ge kibuga Kampala ngolinye boda tachikutwali ya deneda chika 10 nga jamu taliwo okutuuka wano wendi mu kibuga Kampala kyenyini capital city ya ya Uganda wano wetuli era environment yeliwo oyina jimanyira bumanyize wentuse wano badeno za sijja tulawo naye we ntani so tulawo ne manyira mwana tunako kunywa solo kanji okalirawo bano kanywirawo mugeri mu bendala wano public toilet ye ninaje wano wano mwala gweguli wano eno chachi eri chachi wali wali waba tuze nebintu ebyekani dao bye bituliranye mpola mpola muganda bafono mumanyi de myaka egisukam kwa bantu kibalubuza nali nkyakola ku Delta TV ebiseera ebyo myaka giringa si mukaga omwana gwe nazali myaka mukaga myaka mukaga tokuza nnyo kyekyo myaka mukaga wegana so yagala so ojikira ati gowa nangira ne ku TV yo program na weri nkyagira nti yazadde mwana we somero sebo tewe Ebirelebera as of life kukula bitendera kumitendera okutuuka wetu tu simple ampola gwe tulina bamuyita Bukenya Moses Waiza ghetto commander gwe tulina tugenda kuwaya wayamuka ebintu byaffe bingi muuko na ddala ebikwatagana ku struggle mu ngeri omuva endala kwanirizaako nnyo baba neyanza nnyo omukisa guno ogumpereddwa era kakala musanyuse nnyo okulaba ko muganda wange nali manyi nti we wafuuka wamasuuti fe watwerabira era emabega kawo nali mpita ayita mu galale yange nengwa kafaananye kafe long time nenkawanika so kansooke nange okwedefendinga ku mukulu ono mumulabye nga wayogedde ayiseyise mu bifo nze fe munaffe bino byebifo ate fe byetuwuliriramu eddembe kwaffe tuzaalwa eno mu ghetto ate nze munnange sigenda kufiringira bulamu yenga ne wengera mpulira nga wanjokya ne mba nnyonyonyo muguma ndi mu ghetto kyobulaba ebintu ebimu bikwewunyisiza nti tuli ku chaachi we tusabira era buli lwa sande tusaba ngaffe ba ghetto yuti era twatandikawo obuweereza bwa chaachi eno okugezaako okugezaako okulyowa emyoyo gy'abavubuka eno chaachi yesebo twatandika obuweereza buno okulyo w'emyoyo gy'abavubuka kubanga ffe bali batuzimbyeko ekifaananyi ekibi ng'abavubuka munnange mu ghetto muno mugenda mu katanga ffe tulina bakyali baffe bangi gwe kennyini wabadde otidde okujja wano segera ulira tewedipedig nti bagamba ffe tuli babbi onajja n'essimu onajja ne kamera bagenda gitwala so ne tusalawo okugamba nedda tutandika okulaga ensi nti ffe tetuli babbi ekyo kifaananyi bakitusiiga busiizi kyobala tugezaako erawo tusaba ofuna yino olunaku lumu olwessande ojolabe abavubuka ba ghetto bonna babeera wantujjula tujjula nitubeera nga tetujjane tujjaano eri yona abala ne bayimirira n'abantu si ba ghetto bokka n'abakyala nga bobalabe tolabye so obuweereza bugezaako okulaga ensi nti ffe tetuli babbi tumanyi Katonda ate tukola wano tulinawo workshop era tukolerawo engatto tulina ne bajjira ewaggulu awakugambye nti ade ku workshop era tulina we bajjiro tubajja okugezaako okwekolamu emirimu okubanga abavubuka tebabeerawo awo kulowooleza mu kubba abantu kulowooleza mu kusika busimu so
wetu wangala wetu tyo mugeto muganda wange waiza wayingira struggle ebintu nebitabuka bangamba yiguo mu kwa abantu abachasinzo okusibwa olwa Bobi Wine baka kusiba emirundi emeka ha munange emirundi je bakansi bajinzo banga tejibalika nakubalika kwani kitono nyo nagenzo tulamunga nine bipapula kuguna mulundi gwe basemi ebisoba mu 2 mu 5 ebipapula bya makoti ne police bond 2 mu 5 era kuguna mulundi we navude nsembye navude lwa kubirwa wiki wede sebo mukomera omuntu omu yankubide simu yabadde London nangamba negwe musajja go kimanyi nti okoze ebyafaayo mu struggle gwasinze okusibwa emirundi emingi ne ngamba n'okusibwa nabyo byafaayo nga teffe tuli kubya ddala twagala kujjako mu 7 bo ati batandise biyita byafaayo ebyafaayo bigenda kukolebwa ku lunaku luli nga tumaze okakasanti mu 7 takyafuga gwangali olwo ebyafaayo munange bijja babituukidde naye nze ebyokusiba sinabirabanga byafaayo nnyo bakujja wano bakujja wa bakuvuba buvubi no omaya abasajja bano betulwanagana nabo batya nnyo bo buli wabaawo ekigenda maaso mu ggwanga recently president yali akomawo okuva South Africa nga jawani betwali tulina omwaniriza kugambya abasajja bo ba deploying nga nona buliwe natukana wano nga nakatukano already nasinayingira nakuyingira nali mvantebe ne bankuye ne bangamba waiza abasajja bakunonya ne ngamba tebanonyiza olwa tukano ba bachali ba ne bangamba mwana waiza va wano vawa na basajja bali muno banji bakwagala osegera so emirundi egisinga obungi nkwati wabu kwati olusonzo bango tambula drone ne kugwira ne kutwala olusonzo kwango oli bibyo oli wanu mugeto no jani bakusala kale mabega kawo bajani basala ko bachali bange mugeto ni baba teka njala olokuwa bali bafunya information ndabe kawe nyine be bakwatanganze siriyo osegera ngaba babuza waiza ali wadheyo osegera so emirundi egitukwatibwa owatali misango just bolo kulowozo bulowoza ni balowoza ba nti onwaiza ya labika ya yagala okuja ku government ya mukube ekigo mumukwate mumuteke makomera mumugureke misango ja atakoze teri yo bule bali bankuteko nga nina omusango ebyadda amazima ga katonda muggulu nina misango mukote gisoba ne mu kwa mapolisi nenga sijikoze just bone bakwate kati bwe basembe okunkwata bansanga ne banetolola kabangali abasika ne babuka kungali bali nga bakwate omubi ne bankwata ne bangamba agwe lwacho yambala t-shirt ya president eriko my president yo ye president sege ne banteka kamera ne bantwala ne bankuba emigo ne bogera bingi bingi osegera police ya old Kampala yankwata bamuyito wino yakola ne statement by the way sagala bana Uganda mu buse buse maso kantu alo mukisojogera ku program nene omusajja oyo bali bankuba yanga batogo okoze fujo eringa tukwata naye wano okolera fujo tujje tusobola nokutola batwagala kutta Bobi Wine so no kiddawa yandaga nti ono omusajja oyo wino munde oyo omusajja akulira police station yoko wino amanyi bulungi ku kigendererwa ky'okwagala okutta president waffe kyenjogera mazima kubanga mula bye mirundi mingi leka mbeko kyenkulaga wetwali embalala mwalaba omusajja yajja pistol wetwali eruwero mwalaba omusajja yajja pistol wetu abade mukuzika jaja edi mutu mwala byo musajja aje pisto era wetu ali enanga yagamba lachi tetwa mukubya ne tumukwasa police wetu ono we bamukoze ko bamulabye konga enanga aina ko cha mwogera ku esekeza police emanyi bulungi ku kigenda maso era chote tugenda chibu samaso twagala be chikwatako oyo musajja ave yategeze gwanga lwachi bagala kutta Bobi Wine musango cho gwagala musa zeche nyizo ku demanding nganze kubanga fetumanye subiria ya fedidi ya wantu ako muchagulani te waliwo walala wetu ina subi ne wankubade mulabanga abantu bazimba zimba bino bazimba biri fete ba tebagenda kutuja kumulamwa ate Bobi Wine gwe bafokasinze ko gwe chivula nsasira abantu obulira obuyimbi yimbi obulira buno bobuloga soka tugende ku chicho wani emirundi jaji bakukwatidde toli mu mativu jwalu omusango ogulimu egumba gwe bakukwatidde oguliawo katika kalamu dala omanyi bulungi zekawabe wano mugeto teri asola vayo nandeta ko kintu muwaiza yabye esimu y'omuntu najitwala taliyo ndi complain ajaga membu waiza yamzibye kesimu kati gwe government ojawo oyo misango jo zonzigula ko logamba nti waiza yakoze kino waiza yakoze ebimba kati bantu sale ku police nga twaina na misango nebaga nebatani kawo nagamba bamugule ko guno bamugule ko guno nebagamba mtu mugule ko inciting vice yani bamaliriza te batansi bakomya we byali ku mini price ninga ne bya mini price tebiso ya standing olwa basa bale mera ko ne trade chipapula ngolede ne reporting
katibo bali bamanyi katufune yoteke alabika ya jumping abeyo tumutugame tumukotenga ya jumping abeyo nene bage nefe tuli bagezi nyo boyo guno mulembe gwa basukka komwe kati wadda yeba kugamba ki ate bagamba ki ate bagamba ki kulituka wali eri nowera mukoni nibakuadi jani ukomawe nakuzo mwezi wezi ate wotadda yo bayisizawo kibakuntumye bachali bafetu balaba betubera nabo kumisa Wota dayo, wewe koti we musanga akwatiwe. Nenga nabo bakimanyi bulungi toyina musanga. Biyebyo wetu bela mukutu kutusala speed ze tubade mu countrywide tour nga nina koti ze nino kwe reportinga mu za mirundi ebiri. Naye nga za naku za njawulo era ngo oyina pati joino za nya mu countrywide tour ate obudde bwa koti ne butuuka. Nga to ino okuduka obo muri kabale No kumawe Kampala we reporting. Olaba delay yao. Ato ino kude yu kubeli yo inapati yo ino zanya nga guo muntu. Ate yo boli ya mchage mugenze gundi. Efoti. Ate ngo ina koti ina kulala ina mkulina kulala. Ene ngo ino kulinyo de Kampala o de mgo kolechi. We reporting ato de yu. Olaba delay yao. Ntibabe ila weba tunga batu zanya yako zanyizi. Tuja kumula mwa. Karinzendi student. Usegira. Chiemba denzi zirako. Nti. Roro yo jozanya nebyo yisem nupu nga pati ekiriko gona izingere kitegera munange munange chenyizo kugamba kasoke okutegeza president ayimiride na buli muna Uganda yina yena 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 nyigirizwa gwe kasobira ngo nyigirizwa waye cyaguranye astandinze na ekibina nga cyo kati otuze ku kibina ekibiina kyo ky'abantu ba bulijjo abo abali mu mbeera eyo abalabanga nabo ebifo bye balimuzibe era tesijja kugamba nti nze nzekka bantu bangi bazze bafuna obuyambi obw'enjawulo mu kibiina era nze nze omu ku bo nze we nava mbusibe buli eri obuwanvu mwaka gumu n'emyezi munaana nasaba ekibiina nsobole okudda ku ssomero ekibiina kyangamba genda osome Waliwa kuma mukirasi. Era nsoma. Waliwa kuma mukirasi. Togenda yo nyone gwe kyo bomayandi kusomera nsoma. Lwaki oyagala okubuusa abantu buli omwageregera nyama nyo waiza wo wali kati. Gwe kyo ino manya linda kuyita ku graduation bade gamba. Bangamba agenda osome. Era nsoma. Lwamanyi ga kibiina. Osegera. Naye mbade nkugamba kati ku ssomero gyendi. Obeera nga leero oyina pepa ate oyina ne kooti. Obiraba ebintu ebyo. Katugenda biko asaganyo tya obako nera okuje mukirasi onjije mukirasi katikati okujja wa naye nti obe oina olero nyizo banga sibadde nyuna byamanyu yakola ne waluo onako erutuka ngo ina paper ato ina ne code chokabyo nabyo nabyetagisa kanoga maneda paper yesinga kanja mpinge beiro kansige na genayo ku naye ogena kudenga bakuchisiba kuyisiza ke chipapula chibakundi just olunako Walaba waneno, nali mulwadde nga nabo bakimanyi ndi mulwadde. Lawyer Shamim Malende yali omukooti, n'abategeeza oli mulwadde alimufuna bujjanjabi. Naye era state teyawakanya kulagira mulamuzi nti nedda bamuyiseko kibakuntumye. Ne lwakubaka olwo omulamuzi yalaga machuwa n'agamba nedda. Ng'ejje oli olumu era teyakiyisa ku olwo. Olunaku mulimu abalamuzi abamu nga bo basobola otegeera. Naye mulimu era abo abalinganga. Aba abakozi babali abatamanyi nti bannayuganda banyigirizibwa so yeye mbeera gye tuyita mu muganda wange famire yo giraba ddi ero gimisinga obeerako nabo ddi kubanga otulaga nti oba wakavaayo ne bakuzaayo munange sikuvaayo buvi kwokka newe mba ndi wabweru famire yange tefuna mukisa gubeerako nange fe munange wano mu Uganda batulabira ddala nga bayeekera naddala side ya gavumenti Enaku satwe mego badola befana bya be training na baden shooting a video anu mugeto. Just video shoot ne DPC ya deploying za basirikali. Echo mukisomo nyi police nyote tulina ko nyonyonyo buzibu ne bitongole ebye bikesi. Bye bisingo kutubera ko nyonyonyo no buzibu. Bwo baba bagala kukwa takutwa mu safe house kutulugunya kukuba kukuba baba manche chigeno kuna. Tema nti bakuba mubiri si mutima. Ne Bali bakolera ku pressure yabi ne bitongole bikesi. Kasiba uya nti waiza inako ne went to za meeting ya bantu 10. Akubira we simu. Waiza tuli lolimu ku blazing abantu eyo.
So kati fwe muwano mkwanga zi sicha inabulamu mwa ilaba ntuweba mutabukira. Mwaka kati waiza tacha inabulamu mwenga muntu. Tacha sora kola vindu. Nzena badi nja yateke kachivuru wao mkasara. Naye masimu baga kubideo ni baga ni bangano kuteke chivuru. Sicha sora kola vindu nganze vyange nganze waiza. Mungambe mwende mbele kwa mungeto. Ama na babo basobola kunjwa bia kugamba sivi ya kwesu dia. Bina bia kugamba babo basobola kugamba mbele ili wanini. Na katireo chafuna tocha anga baku kute. Bakwa nkugame bikuru okubanku atakuru omukaga kuloku bina kuwe migemizibu munde kuloku olo lwenyindu lwebanku ata na tunavalwa kubi nene nakuwe migo ngate au nakubi wa Uganda police na sija kuwe uje bitongole bya bade bijja bitukuba mbu flying squad isemwa ICI ne kuluno nakubi wa Uganda police era nga nkubi bwa oyo ku order zo oyo msajja kulira police station ya Owino embasoko jinone osegera Osegera teja kulu matayina buzibu. Osegera. Jite mulongo ja bidi soja jitwale. Gwe. Kuluno nakubibwa omulundi gwango gwasoka nga nkubibwa Uganda police yenyini. Bulijjo made nkubibwa bino flying squad kwawe nali ku CPS flying squad ye yanku. We nali embuya yali semwayi. Abantu alegundi yali siyayi. Naye kuluno nakubidwa Uganda police yenyini kworodi Kampala atenga niwe ali mukugabira odo okunkubira osi watu ala sebu yo weli kwa wino so nzeke nyinyi si cha nafune obukosefu ndoza nayo linagamba ko etfuba kino chaminyika kirwadde byaddala bakimenya amaguru gano muno mukiwato tubera olwa kibuli nti oli komanda toyina kulaba bano bana kula ganti nneda komanda nti ebichibichi kubabo bala bagumira kufe osegera so naye nga ebitongo ete bitulekedde bulamu batukubiye kubye buli wamu ziwaluwe nalingenda nokugwira eddalu ebyaddala nga nobwongo buwunze ne nagamba sigena kugwa ddalu paka bakukuba bankubye nnyo munange mirundi mingi gye bankubye kakala mu mingi sijibala gobulwa uli anti waiza bamukutte ngato olaba niwe bakwata mu kamera kugamirwe bankwata ku mini price bank flying squad yangu mu kamera ngi munga banku tension yonera ba ne banjija mu kaguli ne bantu ala kufuwa kagwa ya kulira flying squad ya ku CPS ne batukona bakugamba ki kadi kuno bali banga bali bwe chankubya mugwa mabatigewe kalakasi za kulika aga mama wo kulika aga nyoko ba oli wakala moja ali majini okuva okulwanira ebintu by'abantu abateesobola kyatukubye mingi munange walemera ku ofisa bali okali bakukona mu ofisa ali agala ogenda naye ku rumu oba wagira oba wagira nedda kingamba ti ofisa wamulemera mu nnyo ofisa namugambe ekintu kimu munange aba basirikale tebambeera bile ekintu kimu naddala aba basirikale aba polisi nti basivilia nganze kubanze nakolera obusibe mu military prison mubamaji era nabo bakikakasa nti abo basivilia nti balina kye bagamba kusomere RA oba RO tajirina ina nambe musasuza musala namugamba ne mugamba namugamba so kujeko sangu namugamba afandi kitufu gwakulira wano era gwa kulira bano bonna abasirikale nenze ndekanye ndi ku mulimu gwange nawe oli ku mulimu gwo ndi kulwanirira dembe lya buntu nawe olize kuji debali kati we namugamba ekyo ye yawuliranga awo ndozo bamuzoleza nankuba jekeri era bira nti ate neno government kati erimu bajeni nga bakatira bakanu ka civilian nawe no kagala ne mulaga nti olikaana kato dawali eyi era namugamba ze siri mubi era bigambo wawulira bulunyo video nabwo siri mubi ze siri mubi siri mutemu zize wano ku nsonga y'abaana ababye lwaki tomugenda ne mujjayo nabbanja eyabba lwaki temugenda ne mukwata anita mungi eyabba lwaki temugenda ne mukwata bakasaija ababba kati lwaki mwamanyi gwe namugamalira kufe fe just abakutte ekipande nga tubanja ebintu byaba ababbibwa ne mugamba nedda ne waba waka kabera akali okuba sina ke namukola sina kina samukuba samukola ekifaananyi ekyavaayo ng'omukutti bwoti
Chali chilala nyo. Muna ange, tu sobolo kole bisinga kao, nero wakubanti tuliba tende, ate tuliba hivu. Chivula atuwe controlling. Katugoloza se, wensobolo mute ila wansine musa au kumalizi banga, sangana ya gara musa amba samba. Yalita soya vonga musebusi. Netuwe controlling. Kwanga, fete tuliba temu, tuluwa nilira nkola ya rule of law. Tu agale nkola ya mateka. Kubanga, olaba, olaba wanu Museveni yenyini. Yavayo na defending abantu wako. Wechukulagachi. Yavayo na gamba abantu wako mabate misango jibajibu yako. Na yonze waiza nchali mkutoba ne misange jejama bati. Mche reportinga. Nzete ya lagi lakunji jibu wako. Ne banabanjo bude minotipacha ina misango. Abali ya sete yungu wa msolo. Mubange rio nyini anita mungi muyalagi lechi. Zimbe chinene nyonyo chimwala bajia. Tuwa laba memba wapala mindi. Kusele zomu wa msolo. Gwadita mungi ya jawa sende solo zimbe chizimbe ngecho. Yakola wa. Abadde mu parliament okumali banga ndowooza za sonda sonda bana bagundi kasibote babadde baluta maguzi te babadde mu parliament muganda wangu so ekikukubya nga bakukutte up to now era kikyekuusa ku Bobi Wine still ze kinkubya kisagala mu kikutoke nnyo ku Bobi Wine ze sikolera Bobi Wine era ne Bobi Wine akibagamba gwajja mu struggle ngomanyo ze kolera Bobi Wine awoli kuchichamu ze chinkubya bana kulwanirira dembe lya bana Uganda kuogera nsonga za bana Uganda kulimbulula bulimba bwe baze balimba bana Uganda emyaka ana ejo je bagendamo kuweza nga baze babalimba Museveni azali afuge gwanga lino na propaganda gweleka nkulie Museveni akozesa ebintu bisatu atabiteka mu sente nyingi nyo Museveni ateka sente nyo mukutambuza olugambo olwobulimba nyo. Museveni ateka sente nyingi nyo mkutisa tisa abantu. Babirenga bamutia. Museveni ateka sente nyingi nyo. Mkugula abantu wa babaina influence. Nge, wetuja kati mugeto ni tukwata yoka waiza ako. Abana wa geto bonaba jako kola chi. Ebyo Museveni bya kola. Fetu zetu bilaga abantu. Fukati ebyo febi ebyo tukubia. So si Bobi Wine. Wano bagenda ni baleta we kigamo waliwe kigamo kize kitamulanze kuvanga ndi dogo la kwansi nze sibade mu byabufuzi era wade silimu na byabufuzi mu Museveni yajana nyondo yajana kota pini evamu na nyondo moyina kuleta nyo kati abantu Museveni wolaba waka unaisa ko mu mijo bune bujane bwe changa mu oh agadala bakade bo muchano omusajja agenda kututa agera kututa te mtu jizayo je twava nemwe mulowoza Museveni yani yotasobola na ku ebyo byetu byetu ogera bya dala bino umiji buyita wadolobuli ne kaje ne kefura ne kambuka ne kakirira ne abane bagamba musaji agenda kututa ebyo byakola nkugambya teka sente nyingi mukutambuza olugambo olo sente zo mu msona ajocha asolo funa chaya ga era yita wano sebo mpola mpola ino okudda yo ate eyo muli no okudda yo ne mu mukimanti Museveni tasobola kutaba na Uganda na abamalawo tutuna kuvaye no munda je tuwe kwese je bakunona oboli yao twali bade tufuna itu yogerira ne sente je bakunona buli dio anyway emisango okuvira da kugusoka ugo kubiri pake misanga 2.5 jo tugambi toli mu mativu najo engeri jo kwatibwa amu engeri jo jivamu gamazimaga katonda muguru sola ko keza nti ndi mu mativu yadde kubanga nze sikolanga ko musango gunna byona byetuogera bitufu chovola bangenda ne bankwata ndi babira ngati basola kunsingisa musango kubanga te bategwina gustandingira umujulizi ne wana umaiba bobote baswala baleto umujulizi ngalimba ngakati laba dababana bali mu makomera ba machete Bolivia lutaye bali mbaweleza mjeno koti mashu baleta abajuliza abo bulimba ababana mbamanyi bulungi wade baba kwa tanze na kwati wadda ne lwe baba leta ku koti ya majenze naliwo ngabanjije mu military boba abajja kusiya yini baba leta zengamvude mu military barracks mwenali je bali bansibira mbandi ku military batulese nenga waliwo bunkenke bunji bagano tujja mu barracks nga nkugaye mu Museveni atambuza nnyo buli amawulira ateka mu sente zo nokuteka wembera nageno kuva mu barracks nga batadde zero road block buli wa mukate tuka kuti nga baga bali leta abatuju bali leta abatuju tukaba lero nokandu kawunyo bakati bano ba
Buliyo munga kote ya niku munga nge kubo diyo nali niku munga nge wabaga mecho nne chidia. Katisiba zuwela sawa nga wa munana. Tuwa tuliao droni bilia za white ni zinjanga masu walio kabangali ya, mi, ya, ya maje ne ya polisi. Osegira. Ni zije ni zituka katiba na mauli ya bali uo. Katiba gama mauli ya ne batuka droni zizwa ni zizwa ni zizwa ni zizwa ni baba isi maje. Kati zecha singo kusesa. Ngani munga kuli nye dokulengela nengela macheti. Ngane kulengela nengela Olivia. Olivia ya soko famu matoka. Naseka. Naseka. Nani musibe? Ne naseka. Nenga madeva nengu mseveni wano watu usi. Ile nabigamba basirikala bali wababa majabali ya basirikala. Nema gamba nengu mkama wamu wano watu usi. Nabu munga bali ya bali ndidi. Nabali kukoti wanabona bakula kukoti. Nabu bali ndidi. Kugami mseveni ateka sete njijo kuteka we mbeira. Sete yomu wa msora uwebuli. Ngabuli mtuwe na kukiza kukiza vivali taba tujininga walai. Bana banena, bana baboda boda. Abana abatunzibe nanansi. Abana abatembei. Abana abavane baga manze chagula nye president wange. Biba kwata ni baba teka kutelalizimu. Ila katobude munu. Bawe nimba na misangu ya teralizimu. Bale itana abajuli zingane na abajuli zitevuteba. Biboga. Nga umubuza ono ya. Kale leta uja, nga uwa mubuza gundi ya luwa kwa atakumulala. Ebe vipate vijabi wa uchuvula babago vye ni badinama uli ya katibacha wa kiliza. Bino vetuliko nga wetuli waneno umyei ni bantu walida wa mmaji, mkoti ya maji. Ni badete ya umujuli ziti. Eee, kukemi Museveni ni tachaswa. Na kwe kaliza akola gamba, na kuzomwezi weziti, wakola chino, elani naliwanu. Nenga uwa mubuza nzani. Takumanyi. Wetu wanga tulibabili ni mamuka magendo songe kakalamu akona kuwaiza. Kaira. Bibade uo, bino bienjokela bibade uo mkoti ya maje kuba macheti. Abajuli zika wajia, ya mamuka mkuba bali asatu mbabili. Na yeba mbuza kumuno, mna yagena, mamuka wajayu kwa ugoo mkuwa na kwa tate kumulala. So, biebio munange yenu government jetulimu muganda wangu. Nenga bobu la mbulibuti ya. Nga guo mtu. Guo mkusangi. Femu geto. Obulamu sibu lonji nyo. Na hati la sibu vi. Kubanga tu abu manjira. Fetubu kuli demu. Chovula wa mkugambi wembe ila wanu. Unze chechine chifoche na soso kula. Nga mkugamba chechifechiru nje nyo. Chisemba yu. Kubanga zinalabinga chechisinga. Neka tiyolo kubanga. Walie rie bifere rie rie rie. Do bwe baba do subira nesibe kati so nze wangambi nina akafa kasi eh era wende lewe danta mla mani tugera mu kafa kasi ogala wange tumwenyamu nero akubanga byensonga zetu liko zili serious yeah. Tunyegerizwe bya dalakati wanu wetuli wanu wenu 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 wetuli katanga waliwo mukulu gwe bayita Sale Musale. Yaleto musajja wano bamuyita mulangira yagamba nti ye mugagga yagula katange eno yonna mu myaka gya china gya nka kyenda mu ebiri twabadde mu kkooti omulamuzi n'amubuuza n'amugamba katanga wajugula oyina emyaka emeka. Namugamba yaine miaka 18. Namugamba senti wazijawa. Namugamba nti ye senti yazija mukuzanya zaala na mukola bimu bibanda bya filimu bisebe yali akola mu bibanda bya filimu. Nazikuba. Nakuba jackpot. Najja nagula katanga. Obudde buno tuli kubunkenke bagala kutumenya. Ne wabula atenga wadde nchogera nti bagala kutumeya ne wano tugenda kufa n'omuntu era ekyo nze nkyogera. Naye tukoowoola abantu bonna abali eyo nga balina eddoboozi ddeni mutugambire ku basajja abo batuleke. Ne wano naffe we tusigadde tulivingira batuleke tusigale mu bulamu bwaffe buno nga wayiza amanja asobola okugera asanga famire ye nga wayiza asobola okujja n'asangawo bakyali be balayi temutuleetera genda mu mbeera yonna. Ya kwechawa. Omusajja yagamba musumba ya janagula au na gamba inao chachi ne chachi tesabisa. Ne yagamba pastor. Musajja chifu koti. Yesebo. Nze kubulira mazima.
njagala luna kulumunga koti yagena masu jebigwela wano wafe nze nagamba we kuba kufanzo nzo mukubaso kotunda yo moyo gwawo sinaba kufa soko ndeke waiza ndekira dala sema ensonga zikwatagana obulamu bwabantu ezo tetugenda zisagiramu bwagala kimayo nange obulamu bwange bwaga nange njagala nchankere konda be ku Uganda ngakakalamu wa nkubo oluyi nsolo muwa wabirane bamuvunana mateeka sinza to kukuba muntu luyinze ne banchi bamisinde ne banteke nsa Uganda ne ne bintu byesesases tubadde tujjao waliwo musajja abadde avuga emmotoka eri mu namba myofu muvubuka tadeke bigalubindi no wa taxi nga deri abwe tuluirideyo okujje na mukolobola naye okumanya Uganda eno nzibu nyo yakutegeera ani gudiringa naye ani akuli mu maaso wesanga nga buli omu omutya nga gaya avudeyo tadeke bigalubindi najja esimu nakubakuba ebifaananyi by'emmotoka najikubakuba ebifaananyi emukolobodde mubufunze ng'ogamba mutabani wa jeno aina bananga to go right mutabani wa jeno oba atenga jukira nti ne moto kanazo ne moto kanazeze za taxi nazo zina ba jeno nga biba kama bazo kati oli olumalirizo ko olumukolo bula na deli na kuba kube bifana nyao na jitwa na jiparking na bana aba taxi ni bavamu nabone bakuba emoto kachi kati noli okola bakatema atali musasulire buli omwa bala gakomanyi ani yani ichina gwera anyway kwacho kwaye nsonga cheche nkuzaye kuzaye wali nagambye mu 7 ateka sente nnyo mu bintu bisatu echo mwemuli okutisa tisa yese bakakati odayo kusomera abantu musige nakudayo kati olwa tengenda kwatagana na mirimo ja struggle kuba fomanyi buli katikiti kibuli sawa buli lunaku buli mwaka tuba ku kintu kimu ku lowo tujjeko tutya mu 7 soka tera ebya somero biba biwedde kati ngenda ku kirala omulowoleza teri yo lutalo lwangu langa teruli mu strategy ate strategy to vabu tevabu vimu banga era kati ngenda kuyita bageto yuti tutule mu kokendi we misana nange tubyogeremu kakala munange songa ze tuliko za dada eno wiki tayagala jima lako ngati bakuzizayo kati ninyo chenjalo kuogerako chesobola bubusa maso mwala bya songa na kuzinezeri mu parliament mwe na muziraba ere mabega ko mwe na mwe na mwala bakatambinga na banja prime minister wa Museveni aha tugende sika kitoyo ya wadoga yavana ategeze gwanga bakwata John Bosco Chibalama era aina emisango egiri criminal egyefuusa nti yatta abantu ffe tetukiwakanya era tetugambye mbu tattanga kisegera ffe kyetwagala kiri ekintu eki nabbanja aveeyo atulage Kibalama gyali ajje mu kkooti atandika okwoza kubanga semateeka omuntu emuwa essaawa 24 zobude wenewe nkera nejija nkwata bomu nenzita abantu bonabo nabali mugwanga nyo aina nebe yaleka mulubuto tebamulabangako aina famile ye aina baganda be aina bachala be babiri mubamanyi mulete Kibalama agende mu koti atandika okuwere nemba n'emisango gye kakala mutasa ola wa ghetto wala tasa osegera muganda wangu twagala Kibalama bamulete mu koti so si Kibalama yeka tulina baganda baffe bangi kawenja ngomanyinga mbabazi tulina abantu bangi ababuzibwa betutamanyije bali babalete mu koti obaze misango babalete bavunaniwe kasubire tisibye bidi abalala ebyabatuusibwako nga mubato kyalinga ne bafiira mu zi safe house nga temukyasobola bakomyawo wemuba mukakasa nti temwabatira mu safe house mubaleete mu kkooti kuba tewali nsonga lwaki temubaleeta mu kkooti kuba manyi mukimanyi bulungi nti bafiirangayo mu zi safe house bulijjo kati wemugano baleeta tugenda kakasa nga nze yalabako ng'omuntu atokyalingibwa nga ndi embuya n'afa ngenda kutegeeza ensi nti omuntu yafa balabika battibwa kuba nze naliwo naomu ndi omwe kubakwatibwa ne batokyalingibwa era nalabako
So we babera bakakasa nti gye bali babaleete mu kkooti bavunaanibwe. Kwagala oli mulamu? Nange njagala nnyo obulamu, njagala ndabe ku Uganda nga omuntu takyate tukyali mu kubanja abantu. Weewaawo abantu babuzibwawo mu nsi zonna naye tebabuzibwawo gavumenti. Kigenda mu maaso. Recently bawambye omwana Mandy. Bawambye bawamba abaana buli kiseera, bawamba ono coordinator waffe wa Acholi. Bantu bangi nnyo bakyawambibwa, okuwambibwa tekukendeera. Ate munange tekutandise leero. Museveni abadde ajja abikola ffe kye tuyambyeko kumu expose nga ne tubiraga ensi nti weebiri. Kyebula ogenda kweka nga Wiser bajje bamutwale muleme kuddamu mulaba kunga baamutidde mu safe house. Wiser mwekange nga Wiser baamukubye amasasi. Ebyo tubisuubira. Mwekange Wiser musange nga baamukutte ne bamutuyira ebyo ne bakola bibe. Kuba bano bamafiya kati tuli mu kudiringa na gavumenti ya bamafiya. Katufuneyo agana tufulumya wano mbadde ndowooza. Ne muganda wange. Naye nze ekikulu mu byonna. Njagala ng'oli safe. Newakwadde tova ku mulamwa ku kintu ky'olowooza. Lindako katogiroza nnyamukwale. Okitegedde? Ku ky'oliko tukivaako owulyanga ky'okkiririzaamu kyekyo. Era ndi wano mbadde nze kusharingako naawe story ey'omuntu abiyite eby'omuntu oyo ebyaddala byayiseemu nti over ndowooza buli mwezi osibwa emirundi nga esatu. Waliwo mukama lwakuuma emyezi mwezi ne guggwako n'omulala nga sisibiddwa kwa kwebeerera mwawe nkugambye nti ne famire yange tekyalina access ebeera nayo kubanga nga wetumanyi nti gavumenti etwalanga bayeekera tuba twekwese 27. Abaana nze omwana owange akuba n'emmeezi ennyonnyo ng'amaze ne bbanga tandaba agenda ate oba ali eyo ng'amaze bbanga takula ate agenda oyadadiwo baamusibye nga badde akusuubira omulaba ayogerako naye ku ssimu n'awulira nti adeka dadi ba kuba amanyi we bakusiba ne ku ssimu tagenda kufuna we babaawo byonna byonna kaso ngwirawo ddala okulaba ne familiya naye nti tekigenda tumalamu maanyi kubanga kye twatandika tukimanyi kirina okuganze nze Wiser situnuulidde buntuntu bantu bwe batunuulidde era ngenda ne ngamba naye Mukama Katonda. Kama Katonda era ne ndowo ne nfumitiza ngambo baddala kituufu ddala oba Katonda baamuwamba ne tutamanya kubanga ayinza okubanga si yakyafuga eggulu sikuba seka Katonda yabadde akyafuga eggulu tewalirabye bannaddiini nga bakola ebyo bye bakola nga kati waliwo leka tuse eddoboozi gye liraga leka lituuke gye liraga njagala kano nkayiseewo njagala kulaga ffe tukkiririza mu Katonda mu bakitaffe mu Katonda naye twagala nnyo bannaddiini basitule eddoboozi lyabwe ku nsonga egenda maaso mu ggwanga. Segera. Naye bannaddiini bo baasuulira ddala. Be batono abavuddeyo ne basobola okusitula eddoboozi lyabwe. Ate munange bannaddiini abalina influence abantu be bazoyo teba era tusaalirwa nnyo ku lwa Sekamuzaata oyo abyogerako baamutta. Tusaalibwa nnyo ku lwa kitaffe mu mwoyo Sepiriyano Lwanga oyabyogerako bamuta naye bantu abo tetugenda kubeerabira bagenda kubeera ku mitima gyaffe mpaka kiki kyoyagala muliro onjagaza ki yagala kundabako batushyalinga ekikopo kya oba capati ku mbeera penna kakalamu kalinze kambeye kintu kimu kyenkubuulira kyekiri kye nagambye kyekyo kati otuukiriza banange njagala mumuteremu Cameroon mulabe atuukiriza engombo ya dictator gye nayogeddeko ey'okubanga ali omu ku abo dictator sente ze bezi n'alaba nti sente zaakoze zaatadde mu kutiisatiisa abantu Museveni ayagala nnyo ng'otidde Museveni wootya ngenda kusiibula naye leka nziguse eno ensonga kyejala otegeeza bannayuganda nga buli wootya okutya n'okusirika kukukuumira mu buddu oba ogenda kubeera mu buddu ebbanga lyonna
kakala mulabo vimbie muko kati ningo chali kumulembe gwa dictator kwa mwaka fana nyingo oli munsi ina rule of law obo genda kuberotia ngogenda kutuka ku TV oyogere byo nabyo yagala ngateli akona ko nga TV bakama abote baba nyiga da switch ba benyi bagenda gwe byo yogedde ngotya nokugoba so okutya kwe kutusiba mu buwambe nokusirika chovula nkowola nya abantu abalina amalobozi kakala mwoine dobozi muve mugakozese abo bapa abo bakasimba kazimba mugalu bakozesa amalobozi kati kazimba mugalu bamugulire motoka ne bamuwa kayumba kati ne ensonga ya mu 7 taga na jukona kone banadini abajukona ka batabukira so bagana bavitu basaba kimu mukozesa amalobozi nze waiza ndiyo mu wa mugato eje wasembeeri naye ngezaako nange okulwana njogera ebigambo byange bibiri nga manyi bigenda wuliriwa abantu batano era abantu batano ne bapiking ne katolo gwa ine dobozi lisolo wuliriwa obukadde n'obukadde lwaki tolikozesa waiza ine dobozi ly'abantu abatano ateeka gavumenti ku pressure gavumenti negopa nga just awulirirwa abantu bameka batano ne kati gwa ine dobozi lisolo wuliriwa obukadde kyekiba kigendo baawo pressure yesolo twalaba na abasajja pressure ku pressure kwa muchimanyi nti mu 7 wali ye na yeye nyini tachali ya mmere ya dokunywa era wabali ali akubezawo bulamu tali ya mmere ne muome na natu yana naga manti andi da kamere nkafirinze genetio kafumbye tasobola ne pressure ku pressure we bali nyo muganda wange nsanyu senyo kunye mukulabako oboli yao nange manyi wendi kwa teri ya inabuinza kutwala bulamu wangu katonda yeka ya sobola sokati papula tabula na byo e papula mbilina buliwembera ndikujukiza achi ha ebyo kujukira bena na bigambi tugenda kubijukira nga tu celebratinga jyo ngambe kali mwana laba e abalanga mibatera wali ne mbibasulira wali chimuku chimu chimuku chibu ne mulaba ntidala twalete tutude tubade tukola so ni wankubadde nja kutaba kukutira ki nga bakuto kujja mukomera alo bakutisa kwanze nali mu koti ya majenga banta omusajja we yamala okunta yagamba kimu bona be bata kola unaku baba tani bagena na inze ni banga mambelewo paka kwanze nava ku koti zani msawa bili ne omulamuzo yali mupya oyo chairman wa bamuita Freeman Mugabe era ya jananzi nkana ndanga bagwe mwana gwe ensonga za mwetu zimanzili politika za byabufuzi na ye erinnya lyo binyonyonyonyo mu state so fete tugana mu byabufuzi bera mu byobufuzi naye bajja kutta bera mu byobufuzi ebitegeera tovujjayo nyonyo tolaga nti gwasinga okwagala ensi ensi bajagala yagala dda weyangamba nenze nganzi namanya nti anteeka mufiya mukati nange nzireyo nsiba omumwa ate nze kyenagana kyobula waniwo nkwata leero nonkuba enkyoludda ntandikirawo enakomi bangi newe bampita waizo jangu tule ku mezo sisinkane jajambagaa musisinkane kuki jo twawadde wano mugeto waliwo sijja balabisa nnyo naye abaana baawe nabadde ne bayuuti omu nampita nangama njala kwogera naawe naye wano tuli mu public nenjalo jeke wange tutule twogeremu bawadde awo beeni alemu tunyama kacha hii tuwagele. Kaine mutu nani ngamba kwe kati gumpite uo. Njogele na hawe. Ndabye ni baka mabo kusinga ni babi ngamba. Kati gwenje uo lukuba. Oso lukuba ngo ino busiri kali busatu wabu kutambli lako nga bukuma. Sege. Ni mugamba chechisobo kechu. Wabu inabiyo ngamba bingame nga tuli wanu nabani. Bia mlemi okuge. Kati wacha agatunye tuyogelele uwe. So byeyembera abamanyi nange basobola okugula omutima gwange nenze omutima gwange sisobola kugutunda kwasenga nali wagutunda senga nagutunda danga nina mukomera kwanza wawe natukira ngekinjija mukomera kabe pulezidenti akimanyi ngekinjija mukomera ekikutunda mutima gwange mukoti ya maji kubanga bajja nga bantu satisa bateekawo embeera naye nga baagala kimuntu ndomutima gwange ne nagana okutunda omutima gwange nagamba kuba kufira mida nga mukama asaze okufira mida zingenda kufira emida nga sifude baana bange baana ba Twitter kuba ekyo kikoli mu manchi tade kuba naba nze nsolo okulya majaga mu 7 ne mvimba abantu ne bamu naye tebagenda koma kuvuma nze bagenda kuvuma ne abaana abali benazara n'abaana babazukulu abaana bange bali bafudde naye nga abazukulu bange bali abo bagamba abo baana boli
oliyo yakola bino nagamba nedda okuba kufira mida ngenda kufira mida echo ne president akimanyi bonji kwa yaje mida naye nga amanye chali chiriwo yakuchalira yanchalira mirundi ejuwelera dalesa emida tuvula nkugambe yayimirira naba abanyigirizibwa tabaleka so sesola kutunda moyo gwanga nagambye Museveni manyi bulungi lwaki atufuga atufuga nti agula abo abaina influence okusobola okukaka nze n'engamba nedda sijja kutunda moyo gwanga atera siri kutunda nwe ndiba nsigadde bwogu nja kusigalawo nga nze mpagira kyagulanyi obanda birabo okukitebe tukyalireko ssebo nja kujjayo tukusaba tukyalireko nkwebaza nne naku zinene ositudde ddoboozi nja kukyalirako ko ku principal nsuubira nja kujjayo okwo olyawo kana tukwaniriza naye naku zino yongera akaliro Ulaba kali ya adeka